mu studio era chi ebuwanguzi bwe tugenda okuba nga tuyingiramu sanyisa okulaba maama amina nyebo otuyongera mu otwebuulizeeko n'amannya bannaffe bakatwegattako babeera bangi Mukama favorswe abawuliriza abafa abalungi aba MCF radio amannya gange nze Regina Subuga mukyala wa Reverend Emmanuel Subuga sanyisa okubeera nammwe nate ffenna wamu tukkiriza okulaba obulungi bwa Katonda gamba ku omulala ategere di eno tomanya kiki kyayinza kufunamu olunaku olwaliro Mredio mnono wana programu eno nitusanyuka nituseka nitukaba hati umani tuyiga ndio nane tubifuna Reverend Sanso Club ujia tuuza kumasa umulinga ya Yesu wewa lukwelekera kwa mama irando uza tujia kuwa ya kasira na utuuze ko na ye uluwaka deke tulina mkasira kano kansabe mama Regina wabanga ajukira unaku unakulugulu wetu wako mie asubulu kubanga tukwasaganyiza bannaffe abakatwegattako muwanguzi waffe be basajja n'abakazi ab'emyaka 84 mu bulokozi nga bazze batambula ne Mukama ffe Yesu Kristo naye ng'olwaleero naffe tugamba nti ekkanisa ey'oluvannyuma neeno yasooka obulamu bwayo yali etya era tugenda kuyitawo tutya naddala mu kaseera kano basinga ababadde eno kya lessoni yabadde nene nnyo kyala Regina twahadde tukomekereza ku lugendo lw'okuba nti oze mu kanisa n'omunyago tuguyita munyago oba oze n'omwana naye ng'omwana omuzadde omwami nga mufumbo ate kati olukuse omwami yalina sente empitirivu nabadde nkigamba ku omwami wange nga tugenda nti kanu imagine omusajja asuza atyo omukazi mu guest house kumpi omwaka mulamba nagamba ndooza buno obulogi bw'emitwalo 15 so twadde tuyingidde akaseera akafaanana bwe kati ne tumanya ndooza cash yakola ki cash yaliwo kati tandikiraawo engeri gy'oyingiramu ne bakutendeka oba kye bayita okulerwa n'olerwa mu ngeri ey'enjawulo kama favorswe abawuliriza abafa abalungi nga bwe nababuulidde background yange teyali mbi n'akatono nava mu well to do family nga byonna birungi okumanya byali birungi tine mu senior banange nga basomera mu police tanga somera mu valvet so byali birungi ddala kati nyingidde ekkanisa ekisa kya Katonda nabadde ku nsonga nti biki musumba Tomu biyambuuli ebimu ku biyambuulirira kuba sisobola bimalayo naye ensonga endala kwezo zinayogeddeko eggulo gyennyongerako nti yambuulirira nti siddayo kulya sente ya musajja siddayo kulya sente ya musajja kubanga sente y'omusajja ebaako obukwakulizo ebaako strings attached teba ya bwereere so omuvubuka munnanga ali eyo oyinza okiyita okukuula naye amazima gali nti si bya bwereere so ebigambo by'okukuula ebyo biviireko ddala byenenye kubanga bajja kukuwulira bye baakubuulira bye tujja okugenderako ebyo bajja tumala obujulizi ensonga endala kwe kuba nti no sex before marriage nikyakikugamba nikyakingamba era ne mu kanisa yonna baali bakitugamba mubavubuka nga bakitugamba nti omusajja bwagamba nti ayagala kuwasa gambe genda ogamba omusumba ebiseera ebyo genda ogamba omusumba and nalabira ddala bwentuuse eno kati ndabira ddala nga kyali kirungi senga tusobola okikomyawo kubanga omusumba ono yamanya endigaze kituufu nze aba mmanyi bulungi omuwala era n'awo omulenzi genda eri omusumba nga tunagamba muwala ono nti nkwagala sooka weebuuzeeko eri abakadde b'ekkanisa obabuuze nti omuwala ono yaani yalokoka
kubanga okungana sikwe kulokoka sibuli omuntu apita mukama wange mukama wange dalanga dala kyekyo kyakola ki kalingira obwakabaka tunootinga basingo gye bali tunootinga songa ensonga eyo nkulu nnyo senga omuntu aba awulira kyalina kyawulira bakigamba bakadde b'ekkanisa abakadde bakkanisa ye bamuyise mu procedure bamubuulire nti nange omuntu ono gw'oyagala bwati ne bwati naye abaana babiri onaamusobola takola talina mulimu munaatandika ye yali ensonga eyo waggwanga bweriti cultures omanyi zaawukana kati olina okutwala omuntu nga waggwanga ddala ng'oli lwedde n'okusitula cultures ze okutambula nazo tuwulira abasingo b'ennaku zino sikumala gakkiriza lakubola mulezi alabika bulungi ali smart waabwe bali bulungi alina ssente oba ajjudde amafuta iyo nayo qualification alikatuutya akuba ettendo bulungi nnyo oba abuulira bulungi nnyo ekigambo nga siri ebikulu ebyo ebiseera ebyo olina kusooka wa musumba musumba yamanye endiga ze yamanye endiga ze nkuwulira era bw'oba oliko omwoyo wa mukama era olina kugenda n'ekyo musumba kyakoze eki kyakugambye kuba oluusi kuba kulabula oluusi kuba kusiima oluusi kuba kujagulizaako nakonga kutte akati ate awo ebiseera ebyo aposo mitala Alex mukwano gwaffe nnyo muganda waffe buli kimu taata yali atandise ekisomo ya Glovemo embeerera kakati awo ebiseera ebyo benzijukira obulungi waaliwo olukungaana lwali mwiri mu kiseera ekyo kati ebyali bifayo byonna nga mbifuna naye nsalina busobozi kola ki kugendayo olwo oyagala kutandika spiritual Glovemo kakati campsi za mirundi ng'esatu nga byonna ebifaayo mbikola ki obitegeera bulungi mbifuna bulungi era mbisiima era mbyagala naye nga zirina busobozi bukola ki bugendayo naye nga tukyenyumirizamu nnyo era nga twakigula era nga tutambula nakyo akawera nno amapeesa mwagalina amapeesa gaaliwo twagalina naku ziri twasanga nga bagetimba aga ddala ga nsonga is like era omuntu akutya ng'oyambadde eryo ki epeesa akuwaako distance bwe mwatuukangayo ng'ebintu biri tayali nga bakuwaki bagiyita batya eyo ettaala ey'omukono ettaala ey'omukono nga bagikuwa so aposomitala asebo webale nnyo okutusomesa byonna obyongeddeko byonna mbyongeddeko biri byenjize mu Glovemo n'ebyenjize mu church bigasse wamu era nentambula mu nsonga eyo nga ndi mwesigwa myaka gye abiri awo omwana waati kimukira eyo yonna gye twavudde eggulo ebigambo ebyo nga ekikulu nga babibuulira babiri kyonno nakyo kikulu ennaku zino nga babiri bwabulira gwokugendawaliwo ne impartation eyo Holy Spirit kati fe okusobola okufuna impartation eva ku ekulukuta eva ku ki kubali ababibuulira impartation kubali ababibuulira kati fe twasobola okutambula olwo olugendo nfuna Glovemo ey'okubiri olw'ekisa kya Katonda olw'ebigambo ebyavanga mu basajja abo so nebaza Katonda kubanga bakola omulimu gwabwe n'abaliwo either abawulira kati oba babadde balwadde bakibaka njagala okuba to urge them okubasaba nti bagende nakyo maaso tomanya nsumba toma ino wano kyatwongerako mu basingo nti bw'otandika obwenzi mu bufumbo obanga ddidde amata ng'ogenda gafumba ate n'ogateeka mu kasefuliya akalimu omunnyo automatikaly gaba gagenda kukola ki kati basinga abali ayo bw'otandika ne bobeera ng'oli mu courtship oba mu dating tokkiriza muntu yenna kulaba kukwata ku meter box nga empeta tennakola ki empeta tennaluma
Watambula otya awo mchala Regina? Ntambula mu bwesigwa. Mm-hmm. Ebigambo kati natandika okubiwulira. Mm-hmm. Era n'obuweereza nga mbwenyigiramu. Akati era emyaka egyo esatu sigenda mala gagivaako. Esatu egyo. Kuba egyo emyaka gyali mikulu nnyo. Ensonga endala ng'oggyeko okutambula ebya gulovumo. Ensonga endala gye nnabaka mu myaka egyo esatu. Kwe kuba nti erijjukira nali nkwata ku ssente. Nga tonalukuka. Kakati mpulidde ebigambo bino ngenda kusuumuka ntya? Wali okwata ku ssente wali otandisa okukola? Ate nali ntandisa okukola kabazimpa mu baboyi. Kakati eno enjiri gye nfuna erabula obutaddamu kulya ssente ya ate kati nze nga nzimanyi oredi ziwooma kati nalina okulaba nti nina kyenkola. Kati sinafuna qualification. Kyenina kyenkola nsobola okufuna income. Eyo nayo nno lesson nnyo. Abavubuka bangi nnyo bali eyo kubanga bana balinze daddy abali mu bulamu obwo nti eyabbanga aleme okuddamu okubba, eyakuulanga aleme okuddamu okuula, naye atandika okukola n'emikono gye. Kyawandiikibwa ekyo gye kiri nno naye bwe kaba kantu katono katya. Naye olw'ekisa kya Katonda kiri ky'ofuna mu njiri akantu kano kakumatiza kibaita okutandika okwebeezaawo ng'oli mu Kristo ennyo. Kati natandika okulaba ngeri ki gye nkola ki gye nnyinza okubeerawo nga mutindo gwange tegugudde. Omutindo nyambala bulungi, buli kimu kye njagala nkikola ki nkifuna, okyetuusaako nga seegondye ate nga sisabiriza. Awo njagala tutuukewo mu paati eddako. Mikwano gyaffe abalungi, it is a lesson to learn. Nkyogere nti essomo lya kuyiga kaakano. Tu consideringa abantu betuli nabo ba mu 80s tuli mu 20s kati. Naye ebintu byendaba ebyakolebwa luli bikyasobola okukolebwa nate mwana gw'omuwala n'oyimirira n'osigala ng'okyali ne Yesu ne mu lockdown eno n'okwata sikaati yo n'ogikola otya n'oginywereza ddala. Tugenda kuba nga tukomawo mu ddakiika zaffe ezijja, tovaawo ate era ne Mama Regina atubuulire kiki yateekako emikono n'ataddamu kuula oba okutambula n'abasajja abafumbo. Katukomawo tovaawo era nga wenjogerera kati tuli mu kuyiga. Bwe kuba kuyiga, bwe kaba kapeeni, manyi nti okajja bwe kuba kuttaanya ekigambo ky'ozzoowulira mukwano, ndowooza naawe kati okittaanya bulungi nnyo singa ali eyo omuwala n'omulenzi. Nkyala Regina, olina ky'oyongeddeko wakati wano ng'omba maze okukubuulira ebigambo bino Omwoyo Omutukuvu abikutaddeko? Omuntu abadde ku levo ng'oyingidde mu Yesu nga bakusuuzizza bakusuuzizza byozzenga nabyo awe tubaddeho kati nalina okutandika okulaga enjawulo naye eno gye nava bategeere nti ndi bulungi nga tewali impression iyo neraga regret kubanga nazuula amazima nga Yesu Kristo liko n'amazima n'obulamu ate nga nali neetaaga obulamu really eri gye nali nali mu kufa nali mu kubula nali neetaagira ddala obulamu. Jjukira ebiseera ebyo byali na byakazigizigi akazigizigi ka siriimu songa omuntu olina okuwuliriza n'okuteeka mu ki omwoyo n'amagezi. So saalokoka lwa kudduka siriimu apa namala kuwulira ebigambo ne ntegeera nga bye bituufu naye ng'ebweru waaliyo naki waaliyo ng'oggyeko okufuna embuto waaliyo ne siriimu. Siriimu yali wakalekereka ebiseera ebyo. So nibaza Katonda
nti ne stretching na ye katono no omwagala no mwesiga akutwala jyotagenda ngako nze katona jiyantwala nali sigenda nga yoko nga sina na aiza muganda wangu vani gwe ngama nti ono yali akola kino nange kankikole naye nalabirawo ngaafuna aji ey'okutandika okusiika sumbuusa okusiika sumbuusa kakati natandikira ku bikioski eyo ku ssomero nga ngendayo si kamu si bubiri nga bwe nkasanga nkyamayo ne mubuuza nga ngula to test kati bwe kampoomera nga mubuuza naye ani akafumba omanyi bwe bakafumba kuba basinga babutunda naye basuubula busuubula nti gw'omanyi bakafumba batya enenyama bagigula wa olupapula balukola batya kuba kino ekyokungulu bakiyita lupapula so nentandika bwentyo nga nkola inquiries abekisa nga bambuuli abatalina budde bwange nga neeyongera naye nga nali set kuwulira so nga ngenda nkuŋŋanya data mu bifo ebyaki ebifo ebyenjawulo enyama bagigula wa nenakasero simanyiijo era sasookera na Nakasero nasookera eri ku Dowington eringa ku National Theatre ku National Theatre waliwo bukyawo bagiyitanga Highfield bukya kuwulira kati bukya eyo nga ye esennyama kati okumanya nakyama mbifo ne mu bimbo nakyalayo kuba bimbo eri muka eri yako ku Parliament Avenue ne mu bimbo nakolaki nakyalayo okyanoonya maanyiga sumbuusa nkola save kakati nentandika okugula ku ki ku Highfield bukya eri awo opposite ne National Theatre jukira nti zino papers zinali nsoma ze Kenya so nga batusomeseza awo ku Jinja Road wansi abana Kenya be bali baleseyo project wano ey'okusomesa chartered accountants so kati nesanga nga are you operate in those areas bobo okusoma bwenva okusoma nga ngenda wali ngula ennyama nga nkyali ku field study ngenze mu obwo obufoofu bwonna nga segase data kati ngatagatta data nfunye ne gye ngenda okugula ennyama kati awaka nga siina kano akati akabaawo nga siina akarolinga nga sibiina simanyi nabyo gye babitunda wino simumanyi era navayiri Busoga Kampala nakamuyingira ate nyingidde ntuse mateeka by then nga kyagayita mateeka bantuddeko kati nakozesa eccupa nenkuuta bulungi flowa kino si kirumamu nenkuuta bulungi ki flowa nenkozesa amagezi gali ge bandagiridde nenegezesamu nga nkozesa eccupa oli ku flo ya mukiyungu awakaawo ewa sista wange jukira nawe okufuna ogamba nti kankolere wano si wange nyumba teyali nene nnyo mpozi ogyomwaliranga emisito gy'ennyama naye nyumba era teyali nene nnyo so to improvise nti ekoona lino winjanga okukolera ebintu byange nayina okukozesa amagezi n'obwetowaze ennyo n'okwegendereza ennyo kakati ntandika tebyasooka kuvaamu bulungi naye jukira kiri ekirabo eky'obugezi era kyangoberera nensobola okutabula obuntu bwange ne buwooma ndoza kolo gwasooka okubwetesitingiraku era twasooka kwetesi twegezesaamu fena waka kakati wakola sumbuusa za nyama jukira ez'ennyama ejja mangu okusinga ki okusingakawo wadde erimu expensive naye ate erina omuwendo omulungi kati nfulumye ngenza okunoonya ate akatale kale tekaali kangu era nasooka butwalanga ku ssomero nagula ekisawo ekya Adidas nenkisabikamu paper box kuba buno obubaawo n'ebusonda saagala bumenyeke
nsonga nziri adidasi yange bulungi nteka mu boxi nempanga musumbusa zange bulungi nnyo ngenda kusomera side endala bitabo side endala ki kapitani ya mkuu winyama sina kapito obusente obo tebwali bungi kubanga omuntu oyinza okugana n'okola kati nti nze sina kapito nidda ngo ina shima yewuka dowiri tosobola kugana kola era sagala ogane kola lwa nsonga kigambo kapito n'okigulumiza ne lubeera lusozi luli awo start small hafukire tandika business mbotandi so hey half kilo itandika business mbaji watandikiramu nenga nunga baji tuunda yu mkilo ebisere hivyo nga tujigula wano wankulu kukuku wata itubera wano kabowa hey. Na kola survey vyo nane mbikola bulungi survey so nga literally nga esente izisobola okutandika kati kanjogerere ero boba ne mitwalo itano enough capital utandikira woi nogula esigiri nokugula kalai nokugula ejjalo oyino gula akabaawo kitwogeddeko nakati obulolinga then nogula n'engano nogula n'ennyama obakawo oba mukyeri otuusizza kukatale k'esiko ssomero naye nga edda nasomako akatabo kaali kabana Kenya nga kagamba nti omuntu asobola atyo okulunda ente nakwata omuggo nakwata effumu nakwata n'engabo omuntu omu akatabo ako nako ka it was attached to me n'ebigambo ebyo byakola nnyo amakulu mu bulamu bwange kuva lwe nabimanya nti omuntu osobola okukola kino n'okola na kino n'okola na kino gw'omuntu y'omu ate byonna nebyo working out era nakafaananyi akamu masayi nkajjukira bulungi handling the book, handling the spear, handling the shield, and the stick for rearing the cows. The same man. Kogwenti njia kusoma. Ije. Nsike sumbusa. Njia bikola. Nyonso umwana. Njia bikola. Hate mbele muloko. Ila na bikola. Kati kusomero, sali na nsonyi. Na babu uli, nange break time, check on me. Yeah, that is how I started. Era break time, ntabagenda ku canteen. They check on me. Ba checking am onto your Adidas. Era ne bampagira bulungi nnyo. Hey. Ebintu ne bikola ki ne bitambula nga sikyata wana transport sikira likirira kintu kyonna na ina daily income. Abana bali ku university bakitegeera ekyo. Mandi kitegedde muloko down yano walina kye bayize oba ba complaining abo complaining maina kuyiga wachi kwa sika buda dizimu kwa ebinyeba no visika kwanza ichanka suka extra mile ndabe tunaulida zinatu dead dantende so wenewa za Katonda nti emia kejesa tu najitamu n'omukisa na magesi emyaka esatu egiwasoma ku ssomero emyaka esatu gye ntudde mu church sinafumbirwa nkyali nnyo ku singo oyo bagamba ke kati ffe tunaakola kine mu kamala emyaka egyo esatu nze gye naliwo nga singo 84-87 njiwulira kati ebi byonna byenjogedde kubyalya omwo mwali okuyiga mwali okumanya okuwuliriza kuba kati nga bwe nkugambye ebya glove mu bya Apostle Alex Mitala nga tuwuliriza buliza bavuddeyo bagamba ki kyabadde kikya nange ndisobola okugenda omwaka oguddako kwali kukola ki kuwuliriza nga kati abamu bwe basazeewo okuwuliriza radio eno ne programu eno era mukama yebazibwe mukama yebale namwe abaleese okutuwa omukisa kati awo mpitawo bulungi nnyo akazigo okeetuusaako buli kimu ate nga kiri class avis tuwagwa bbeeyi sangwa bbeeyi
kuhulira ulichimunga nchikola chi mwche tu sako nase gomba waga lukunku waka una saga la kumanya I got confidence. I was purposeful. Mchisere che chila vikange chali delicate muka mayansa olo umano bama lane wa mkutuwa alira kodala iyo umana vama mtuwa ala kumyezi musambu bama mtuwa ala na inga already ya ita chali na bade ya ita chali na bade kuba wakati sita angiyanzi kilizo kuteka wa mkozi wali wa mkozi alavi rilo yu umana natunye obuji wa fene tuvira wa nga na mkozi wa mtasula kusenda za sumbusa aha natuke chisea mkozi by the way alimulamu wangi it was indirect indirecting study nyo direct nchi mkozi wangi na inga yali mulamu wangi yali nidi mulamu wafe mwanyina wa umami wafoyo so yali nidi nitumuleta wetu tiyo nga musa sulayo kusente at the same time wetu wamiyamba makabwe kamiyamba buli wamo itaona magezi na magezi kuwa na ago magezi atago sister ange ya ganji isa eteza cha mwali nabino basingo nakuzino vivatula nindo msajanga wa motoka nindo msajanga ya zimba nindo msajanga alina kalina tenze njagalo msajanga alinga tata wange kakati ogwo mulimo eri aposo mitala teyatu uliranga gulovu muika nivi gambe vifanagana kowe bityo ya fitu gamba anga litia okumanti to tutunuli tuvera over ambitious kila atecho mweli yeyo na chuba noti tuvera over ambitious like okusuvira eguru nienda mazima tuvera okusuvira chi tuvera guru kwa wango inzo kusuvile guru atene guru nilita vayo nga tegeza cholo nti afuoka wanji wabira o nivali ndevi ntuwe vinene neve ya galize virunji ati nzorede na vye ya galiza nga ate mbikolelela mbikolelela mama Justin mbikolelela watu gamba ni katiboba tuula butu zao no wanda mama hani wafumbiru wanivivalima kuhanga watu ulao nivai msoo kukiriza ni watu nule enoneri kutaliko viso nga ate mkama fesu ticheta agano mjia keriso kasto mjia keriso no utu nule enoneri naviganyi abanyi kilokono nyabali kolachi bali mulaba agama mjukira makuwa agenda muga chukile muga tambuli agedda kona agama antie mitu msumba ya chuka ama kuwa agedda gabu tukile vuna vutukufu uye miliro chambu tukile vuna vutukufu singo nge nyumba weta agojisa sura ngoli singo madho inavana atino utadeweji wazala mwana nugamba kanyinirene katonda wange awono utambu dene mama mkasera kanone etu chaineda shika za feziringa nyakutano tukira nti mubutukuvu n'obutukirivu tuyima okunywezebwa ekigambo kunywezebwa kigazi Isaya 5 mwenye 15 establishment ye establishment ye kati wano oyina okuva mu kubyegomba obwegombi n'okubyeyagaliza obweyagaliza n'obikolerera n'obyetegekera n'obikolerera atano mwenye kumi na nya Isaya mkwana avali yeyo obutuukirivu mwoli ima okunywezebwa unabanga wala n'okunyomebwa n'okujogebwa kubanga tolitya unabanga wala n'entisha kubanga teri kusemberera kama ibaziwe ayo kitibwa entisha tejja kukola ki kusemberera is like mwerimu literature twakiyitanga cropping in the dark ng'okunganya byonsi babikola ki bikutuka eno okunganya ate byonsi babikola ki bikutuka abo batokolera bwerere era bakolera bwerere eri kyo kyagamba nti bona beera omutukuvu enzikiza terikola ki terikusemberera
ojja kusiba nenga byosiba byebyo byebyo nga tebikola ki tebikutuka nga biri kumulamwa mama Regina tusoma nga tusoma mu bulamu bwo nga ne bana abandi kuwagadde besiima nti I wish senga oyo akako kabeera kange sigobesibako naye olw'okubanga oli really practical towugukawuguka naku zino tulina obuzibu abaana bagudde eddalu oyo musajja mukama yamungamba musumba n'agenda ku lusozi ebyebyomusanga nga yenna yakutuka kutuka dda omulamu n'agwononera mu fyucya n'akwononeranakutulira mu maanyi n'abeewamwe ne batalaba Katonda amazima gennyini gwe olina kuyimirira mu butuukirivu obeerawo ne Katonda otambula ne mukama n'olinda ekigambo ekinajja mu maaso nekikuyamba obutalaba mazike naye n'olabira ddala omuntu n'otalaba kiri ekyefaananyiriza ki omuntu eyandibadde omuntu wo dakiika nkyalina kama feeba kanya emyaka gy'esatu ate olwo tujibuuke mu tweyongereyo mumaaso so ebintu byetaagamu omwoyo naki amagezi omukisa olwedde guba gweguli kasita okukkiriza n'oyingira ekkanisa n'ovunama n'okkiriza okusinza Katonda wa Isirayiri omukisa gw'oba omaze oguteeba kubanga nafuna omukisa bizinesi n'egendera ddala mu maaso n'enjiga n'ebintu ebirala okufumba kekisi ezo nzimanyidde ddala bulungi nnyo gye nagenda eyo maaso era mujja biwulira n'abasumba bangi nnyo wano ze nabakolera kekisi zaabwe ez'embaga naye ng'amagezi gavaawa mu ddungu awo mu kaseera k'okugezesebwa ak'okukkiriza okunywezebwa establishment tova eri buvi n'okikkiriza n'okyambala wabaawo emirandira kw'osinziira to be established n'oli akuwa oyo ali mu ggulu alaba ennyo akebera emitima amanya nti kaakati ono bwe muggulirawo ajja kusobola tweyongere mu maaso mama Regina n'obulamu bagasomeseza obutabeera over ambitious nga basinga obutasuubira ggulu nti mbufumbo gye mugenda linaabeera ggulu lyereere and by the way nekira kinayiga nti obufumbo awo noyo ndoza bakali ka consolation naye tekali katuufu it's not the only destiny ako kakulu nnyo nti omuvubuka obeeraawo n'otunula n'olowooza ne weegwanyiza ng'osuubira nti obufumbo ye destiny yokka there are some single people abantu abatambudde obulamu nga ba singles ne bakula ba singles naye nga they even don't regret nga Katonda kyemuwa nako kajja mwana wange ekyo ssebo bwe okyogera ne kiremerayo nga Katonda bwatyo bwe yamuteeseza si kirungi si kyangu okukikkiriza kyawandiikibwa mu ekibi naye tulwawo ekisoma ekyo naye nga ki ge mazima nti omuntu nakyo lwaki wasomesanga ekyo byonna bannange byonna nga babitugamba nti waliwo alibeera nafuna omukisa jukira ninda waliwo alibeera mu bulamu bwa singo obulamu bwe bwonna mpaka lwalifa enyabo gyebali era gyebali it's unfortunate naye gyebali and it depends ng'okuteesa kwa Katonda so ebyo nga nze olaba ndowooza okwenyumeza kwenno enyweza if I get married alright if I don't alright olinganga olwo basajja bano basadrachi mesaki na Abednego nga nywedde Katonda gwe tuweereza ne bw'anaatulokola bw'aba taatulokole mu muliro guno tetugenda kusinza kifaananyi oba anaatulokola nga reaching that point gitaddemu nti oba ndokola oba tandokodde oba mpadde obufumbo oba tabumpadde sigenda kuva mu Yesu so nebaza Katonda ti n'ekyo nakikola ki ekyakusibaamaani nesiba ekimyu mukama yansiba ekimyu
ono boite yakutawanya ngo washente takubira ko kumasimu atwagamya masalo tegali wo by then amasimu tegali wo by then agamo by money I mean agamo by tegali wo by then nena gambi nti wali wo yali akole Kampala ngakola Kampala mbali ekinyaganyaga kino ekyokuyitayo ko ku basi ze kekyankwata olw'ensonga nti olowooza abakyala baba baagala bingi mwana talina sukaali mwana talina mata mwana talina ngoye atandika kusoma kuba abalala bagenda lwa school fees ate yagenza nona fees nanoneramu ebirala ekyo ekimyu ekyo nakyo kyalimu mu kimyu kubanga msuma tomu asada kusomesa abasingo wano tubera mu service ezezo naga nti abamu babira abasingo atene yeyisa ku petrol station simanyi oba kibera mulimu ndanga uliro yagala omulabeko oba kuwa buvuna okuwa sente noweyisa woko wakolera abasinga bambi noze bako incidence nga si kye kigendera kyagenze nakyo naye oli gyagenze nayambala amaanyi okwongera omwononera future kuba eva future yo kati gyotamparinga with future yo kati gyoba okola ki gyoba oyonoona kuba kati okoze mistake esooka ate noddamu eyokubiri bwekyoka abakazi kyogaa tebalaba nko nga bakola mistakes ezo mbalaba gye bali bangi nnyo bazikoze kati mukubala baabo bonna abajja bazikola ne bakulu bange bano nga bambuulirira nange kankomewo mu kaseera kano mikwano gyaffe abalungi sisiwe obulango bw'abakama bange katukomewo tuvaho obugalo tubukubire Yesu basingo oyina kyoyize kyamaanyi nnyo nnyo era nga n'ebigambibwa ku radio kuno kuteeka ne singles meeting musumba Tomuzi abadde atubuulira manya ebigambo ebigenda kukolera obulungi obwenkanigawo muwanguzi waffe tuyingira season endala tugiyingire twabadde twagitandiseeko eggulo boyi nga bamukuleetedde omukkiriza mwaka kwa chinana musambu kati yao wali kwa kuna ya chini amauli lago sigatwala nyunga chikulu ni mjaga lanso kenkole okwe tanya na inga jukira uwechi ambalo chiri nali nyambadde okumalirira okweyongerayo okusanga bannanga baali bandeka n'okuba nti nkituuko kisalawo okukiyingiramu nga siina binjuuzayuza so nesooka kukiyingiza mbongo bwange saakyamuka era nakireka awo naye lwakuba nti bannanga baali bakihandolinze nga bwe nabagamba eri nti mu church ebintu biveeyo mbakadde mu basumba kati bo baali ku mulamwa nga bamanyidde ddala emitego gye nkoze eki gye njolekedde senga sikkiriza ebiseera bye tebasomesanga timing yani season bayinza okuba bagisomesa naye nga engeri omuntu gyaleetamu embuulira ye nga teri mu time and season naye nga okusinziira ebigambo bye twawulirizanga ng'abavubuka twali get set nga batusomeseza bulungi batutesitese bulungi tebyawukana nnyo era ne bye basoma kati kubeera omulabe waffe y'omu era obuvubuka busigala buvubuka eri buli omu yakiyitamu ekigambo ky'obuvubuka n'emitego gyakyo so netugenda maaso n'enteekateeka ezo nga batandika obitambuza oluvannyuma ye Jampton board netandika okuwuliriza byebagamba nenkitwala mu maaso
naye jukira nti naina okwerekereza ebyange bingi nali nsetinze nali nsetinze okusobola okukkiriza ekigambo kino ekyobufumbo kati singo ali eyo tova mu system gyolimu obadde oli singo nga olina engeri gye wensetinzeemu to survive to make ends meet togivaamu until such a time wakati jukira tinaino okuyumunguka okuvaamu biri byonna byemba lokoze mbadde ntetaddemu zonna zonna osobole okuadoptinga ekizze so nga banange bamanyi nti kyekituufu ate nga ye future so loko kize wali wetaddemu ezo nakugamba nti nali nabagambye jjo nali maliridde okusoma okugenda Makerere kukole bicomp kwadinga mpisewa wanvu olw'emitego ejantega so nga mpisewa mpisewa wanvu kyali kitwala myaka emaka egyo okutuuka ku ekyo kyennyini ezo kyandi ntwalidde emyaka nga etaano kuba oledde wano gyali ebiri gyali ebiri atate n'ebigiba esatu so kati lwali lugendo naye nga nali seeti kuwulira kati n'emirimu gyange olwedde gyali gitekinze off nali nkola ebintu variety bamwawulirako Uganda ko yaliyo omugenzi Sebaggala supermarket ye yali eri wansi wa UCB nga insupplyinga yonza ebintu mu Uganda ko obangi teva game y'olwaleero zino zinakumati Shoprite naye nga bali bagiyita Ugantico ngeri mabega wa UCB kati Charm Towers nga nayo supplyinga y'ebintu kati really nali ntekinze off kati nga ate kyali kizibu ebyo ebimu okubimpa waggulamu era ebimu najja nabyo nayingira nabyo mu system y'obufumbo tujja bikwatako nabintu bikwatako kati netukkirizaganya netwanjula mwezi ogw'omukaaga wa mwenda Levant yakujjukizeemu kubanga waali ajja kuba tubuuzaako Levant tubuuzeeko kati ninnyo Katonda nga bwali omukulu nga bwali omunene studio bategeere nti naawe muli wawerekeddeko ekyebbeeyi mukama yebazibwe amen nange nawerekedde ku mukyala nsobuga olwaliro kabo yali mukatebaako enkola gwakumujjukiza bujjukiza naye nga to mwezi gwakumeka omwezi gwali gwa mwenda enaku z'omwezi abiri kinaana mu musanvu bana munatusonyiwa nkyala nsubuga ye emyaka agimanyi mu lusoga olw'eidinda kuwulira kati nga wena bagambye nti taata yali yaddayo Busoga kati era emikolo twali tulina gitwalawa gitwala Busoga kati awaaliwo akasengejja bakadde baffe eruuyi eno okuwongera okumanya omuwala Musoga kati ng'oggyeko ga nti kikiwataganyiza bulungi eno mukyaki kati ate netutandika abawaka bano bananzikiriza kati nabo batandise okunteeka mu kasengejja ku saidi ya mwami Nsubuga ayinayo jjajja gwe yatugamba ayinayo senga ayinayo banyina ayinayo taata ne maama bonna balina okukebera entumbwe bonna era bakolayo miitingi ne batuyita netugendayo just kundaba era mukulu wange oyo yamperekera bulungi nnyo netugendayo batekera bulungi nebatulaba kakategeera nti kaali kasengejja nakategeera kubanga tali tetunayo confirming ebintu ebimu nakategeera era nga sikatya nga sikatya kubanga nali kasengejja kakulu kaali kajjajja jjajja
bwe yakona mu ebintu yasa okutambula yajja yali ensonga enkulu mu bulamu bwange yajja yayita bataata n'ababulezi kati ono ddala ayise so jjajja yali omukulu nga bwe twawulira obujulizi kiyera biditi era yasooka wa jjajja nga bwe nakubuulira n'amutego obuntu bw'obujjajja bwe yali akebera n'agamba si kibi kasita tetutegedde nti yazaalako kuba nali mubatiza nti aa oli gevanda biditi bazaala naye wamwagala n'oyisuka n'oddira ebyama bya caki n'obitwalira jjajja kati jjajja yali byonna byonna jjajja kuba lunategeera jjuzira nabuuza maama what happened zaki nze mwana bwenazaalibwa nagenda ne munteeka wa jjajja so naye abedda ndoza bayagala nti azzeeko mangu kati ne bantwale ewa jjajja kati omukwano gwa jjajja gwali mungi kubanga jjajja yandagalaavu nti omusajja kyabeera era kizibu kyajja ebbawulya maaso ti yagenda nasiŋgaana omusajja kyalina okubeera omusajja kyalina okubeera kati ye mwana wa mulamuzi kakati nze ati simagolola mwana wa jjajja kabuuka watu buulire waawo ne jjajja esooka omubuulira omwami we byalina okulya omwami byalina okuta omwami bamunaza ku bigere bamukola masaagi kati gyeyasooka eyo kati kasita yayitayo era abali abazeeyi baalina kulaba bulabi nakukkiriza jjajja byakozeki byakonyeemu ekyokubiri taata nga yali atenyeta maama we nga kyayogera saddamu ewe mwagala nnyo maama we bonna bataata ne basenga baali ti maama waabwe nga bamwanyi respekiti abakulu tebabatunula mu kamwa kati jjajja kyeyogeranga nga bakikona so kati bingi nange nali ntudde okwasa nga baga ha jjajjaawe mpozi nga afudde we alyoka wasi kano keyabeeranga nga mwalinganga bafumbo ddala bw'ogenda nga ne jjajja agenda bw'okomawo naye nga omujulizi twabuulira mukyala egina akasenga jjako okayitamu otya jjajja yali wa nsonga nnyo obujulizi nga bwe twabuulira bwetasobola baneekuddayo naye awo abakyala bangi bw'oba ofumbiddwa omwami tulina enjogera egamba sifumbiddwa kika zinfumbiddwa omwami wange naye kati owulira endowooza y'omwami naye agamba waliwo alina okukola atya waliwo alina okukoona mu ddala awo watuukawo otya awo wabikutandika obikubuulira onaabisobola gomu omwana w'omulamuzi sisaalina kye natya nali confident nali confident saaliko kamogo ne bwokebera kati siriko kamogo nali mwana muwulize tatange teyankuba ku muggo siriko kamogo wadde kusomero tebankubako ku muggo kati awo saalinamu kutya eruuyi eyo naye ekigambo ekyali kintiisa ennyo kyekyo kyogamba nti omuwala musoga nekyogamba nti yazaalako kati yazaalako naye baya babuulira nti yabaddamu nga bamubuuzizza tumanyi mutya owoyo alibeera omwana wange n'abagamba ntambudde obuvubuka bwange bwonna sifunanga yannimba mwana n'omu wadde okumunnimba yakaleza nti yatambula kyogamba nga yatambula tiyafunayo wadde amulimba kaana teyafunayo kati kuulu naye n'abaddamu bw'atyo nti mumanyi mutya owoyo alibeera omwana wange so kati ekyo nooza nekibakomako tebaddamu kibuuza era omwana bamwagala bamumanyi bulungi then n'ekyokugamba nti musoga ekyo nakyo kyali kaluma manywera eri taata ebiseera ebya abaganda n'abasoga sigamba nti problem yabaganda n'abasoga naye kiri personal ye nga ye teyandyagadde mwana we kugenda eri ate jjukira omwana we owoolubereberye first born
kati ye tata ya mwina mwesu vidi nji nyonga a protecting achi kuba ye first born we noko mtu waline wajia jemu kuzonga a protecting a first born we muza kunono jaja mteke mwe vien nono ooooh mteke mwe vien nono a protecting achi zadiri ye ya soka lujoma amensivuga imano mkulu inyamu na kame nanchu wa manji batu wa headline zi katifacho vaa tugenda muka umvu na apachi ni mbele bejo wa tata ee tata msoke bambi endono zi ino kumibwa kati au gu walichi wali mochi wali mawanga matarike kaa kati ya nituwa mnyonyo lelanga wendaba nyonyo deli tata ya koli revusoga nzo winatandi kilo tegira banga lionana revusoga na inga tulivawa ba nacha dondwa kati tata hivyo na vina na avi tegira na kiliza mwale madiro aaa mimo ya janga vya plugging au one by one ye dilo vya linyo vya kundaba mfana na antia zani na hili anga ilachalimu ya protection umana we agenda kuwa sani ilafana na antia that is how much they protected him na bazadde cheche mchikulu nyo ba cheche ba kila thinki ndo za ba jino chikula chikulu nyo wawoli ingira future Ibrahimu ya jire ingira na mga matuompa suza mbakazi wano daye wafi yobo njamu kwa mwana ok so kati ugwegwali che omulamwa ugwegwali omulamwa ila we nazala nangu mwani ilo mulenzi jaji oli gwe tutegedde gwe tumanya obulungi era naye yagwiyogera ekigambo nga tuvudde mulago wetu gye twasooka nangamba nti kati ne bwenfa nga mazo situla omwana bambi nagamba kati ne bwenkola ki ne bwenfa kati olaba era protection ye wegenda maaso kalandira yali protection oyingedde mufumbo jaji akutaddeko kkomu gundi kyona akolera mutabani we nga bw'abaddamu ye amufaako jaja yali mukyala ali systematic nga teyan confronting abutereevu naye twasigala tubeera naye kati nga mbiraba byakola ki byakola nebyenjagala nga mbikola ki nga mbiraba twasigala tubeera naye yali mukyala mulungi nnyo atalina buzibu n'akamu teyatondowalako noona kuziba ama bakuleeta mu maka jajja mwe yali era wasigala naye nabeera naye kiseeramwaniza mujjawe waw omulaba engeri gy'afumbamu oluvuguto buli kimu nga nkira olutooke buli kimu nga nkira akabokisi akataddemu akalagala nkiraba nnyo nnange ne tutandika amaka ekisa kya Katonda zika mujukiza mu Katonda nti bwe twagenda ebusoga muzeyi yatugoba olw'ensonga y'eddiini agamba omulokoletayo wasa wano mwana wange anti wulira katika kukakase kama fiibazibwe amen okwanjula kituufu kwali busoga kubanga tata yali akozeyo establishment nababuulidde nti yatuvuga n'atuzzaayo so abagenyi bonna baava ne Buganda ne bajjawa ajja e busoga okulindirira abako era n'abako ne bakkiriza okujja ebusoga okwanjula naye wakati awo munegotiation jukirira omuwala tukola ki tugendeomanya luvannyuma kati ebyo ebimu byayogera kituufu byaliyo naye nga ye yabiwulira butereevu nga waaliwo ddiini nanagambye bali nga bakatuliki nnyo kati ate eno balokole ate bakristaayo kati awo nga waliwo ongeri y'okkontana kubanga muzeeyi bwe yali ova ebusoga yakusindika wa kadino
kakati ateka tumulete de wachi wempe wachi wempe ebisero baba itanga batia wagugule wachi wempe agugule mwekwale ugema vega ko okay nekati wano mchi wempe oo mamuli bachi wempe leo kukombo ikwali kaba sumba kwali kaba kadele kanisa hivu nava jama mwere kirako mwendete roti wa wachi wempe netuwa matiri woneri wa buru ya tofa kutula we akondoza go go sobolu kogera obulungi te yakategera yakategera na akaba eh ha zina atufubutula afuna tusimba zo yakali tugenze na ye twavuka ko mitanga bibiri ne watu imiriza waliwo tata we linyarike agomba atuze kagomba na matiza mkuru we na uga anti abana baleke za katonda tobimanya nechi ni waliza katonda nti after 10 years seza wangi ya lukuka wow na ngambe pigambo vintu sama nyanti ngobo musana mnyumba yangi ila na neto ndira ila na anza logu uko vili ila ya chiteka na mbu wandi iki chiteka mbu wandi iki kazi ndalo mama Regina wiki ya chiteka mbu wandi iki ya libaluwa ya jajetuli mwe vigande hivyo after 10 years na yesu na msinkana na msinkana na amu manya ato redi tuwali tutambu deko nga atanise nukulava kubivala ebyo obulokole ebyo obulokole nga atanise nukulava nti tuingi wende talaba huku gama nti unalinova nga taina yuka indiketa na kamukuba tata taina na chigamba chiyam siina na nina inaisi china chinyinza mga amante ati nisanga wana uzu kuba sabufuna taina siina chigamba chana chenali mga ambiko ntata wano haa saa chifunida na kuchifuna nga si chifunida siga na chifuna na nchi tuulida neno kuchifuna saa chikolachi saa chifuna mkatondo unonga mkama wadi wa mtu wa mtufu nchia Regina mbage etuse mbage etuse kwanjula kuwede kwanjula kuwede mbage alia na kuzo mwezi 19 mwaka kwe mwenda china na musamfu netukole mbaga hechitivwa tuwali kupopopo reception gata kwali kwenna mirembe kwa cathedral chenzi juki lakuluna kuolo nti amasanyala zigagi na nigava konga tulikuchi reception wakati kati chinera chigenda ili awasuviro kole mbaga uwa waganyo kole mbaga nga waga ambate vina wira uvugatubuka deba stani mbayo kakati fe juki lanaline sente zange ngojieke sente za meeting jukira nalima nyo kufumba kati vyo na vyo nevi jukira vise vya sumbusa snacks ni mbaga kati vyo na nagula ekato niyenga nonete kawaka mbaganda vangi ni wajia ni wako lachi ni wafumba bulichimu bulichimu muli design yishigendo kola kuchi kumbaga then nze nange nze nganze wakuwa na ine sente zango rede negulile vintu evi oku ambala ya mirundi esatu changing haka sente akako kwa kula sente akange kena kola teka kengato earrings kati ya masanjelanzi gagi endo oku vako nga ngenda kuchusa first round kati olaba amasanyalaze wegavako sumbusa zina bantu bazi kolachi bazi isemanju ebintu ebyo kulya bya bulanka nao tutte sente engoye nazamba lo right naye teri nyo yaziraba ezitutte sente mpitirivu kati nanze eno bwentandisa okubuulira enjiri oba okubaako ebibiina byentuuza nembuulirira awo nafu yawo nnyo kuba it is a personal experience
Engozo za nazi wagamba. Za nazi na mali lako sente na obudde nga tutambula ku William Street oku ne mkulu wangi. Tuno unyovulika. Tuwaka genda kubulikintu. Tewali ya vidaba. Tewali generator visele hivyo. Jinete ya liona iti mwari mafuta. Tetu achi itegekira. Tetu achi itegekira. Wawulilo tianga tomazeyo. Kuwanga abagole nga bagala okumala yoko chusa kwa wakia. Ya kawa. Chansira chizibu nyo. Elana tani kanzo kutula meeting zaba. Ngolusi mjinza no kugambo mgole iti. Jamba la gauni. Jemala. Umaleko mkolo kwa bulunji. Ngoli just mchimo gauni. Webeli kene vire gine mavega plug off uchuseka ujusti design tinajieko chino nembera mchino Reverend uchusenko ufi omgole mchare jina ngatamaze yoko ambalabu ntuwe ya kaba mkumaziga ya kaba mkumaziga netu gasangu lampola inga china impact inga gogenzo ukuchusa ati fwe mnevo kwa fitura chusa anga tuwa njanga kwa ujema kwa uti gano ee kusika na mwesti kakati vitu sayari kabia mwakati tatu kome ome kwa neja favalonji mwanyava chala omugolo mchala guba singo kulabe nyo bala venga toni bala vengini ukwa mbala ya yamba dati ya guwa utekevi vintu kumulembe abami sayari yali vyanko fira tuko fira je kachu kome uva nangi kwa bukato wa sani wa bukato tujia buku mwuli nyali ya Yesu tuko mwami kwa nja fawalu njito vako.